utilize mkatuna mizinda lejo mpria wala sufuna lo Twende kugunu kali bajita pale FM kumsaba kumzamunda ekula emvuli wasu nendo kulamusa mwena bali kuwuliriza PAL FM engeri yeri radio nti yatuwa omuleretu ya Buisiramu tuli Muisiramu mungane mbakobe nsalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kyakitiibwa nti ate Katonda atusobozesezza okuba nti n'olwaleero tuli balamu era nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa n'obweyamo eri bannayuganda ku nsonga ezikwata ku nnyaffe Uganda. Tutya bwe tuyinza okuvuunuka leero ffenna bwe tukkiriza nti bwe buzibu bwe tulimu. Kayongo olwaleero bw'oba otambula mu kibuga amafuta gagenda kuyingira siringi 600 naye ng'ate enguudo z'ovugirako amafuta ga 600 ampuliriza litemu eba etandise bweba egula esiringi 15,000 mu 600 kiba kitegeeza butereevu nti esapaasinze omuwendo gwa ssente ogw'ensi zonna ze tumanyi kubanga paundi eri mu 4,000 mu 600 muba mu 5 dola eri mu 3,000 ekinene nnyo mu 7 bw'ogenda ku euro eri nayo teri wala nnyo n'ekifaananyi kye twandibadde twogerako butya bwe tuyinza okulaba nga tulaba ku ssente zaffe wajje zisobola okukola. Kati bw'obanga essente ezigula amafuta zisuka mu dola emu lita emu kitegeeza nti wabaawo obweraliikirivu mu ekonome mu byenfuna era wabaawo obweraliikirivu mu ntambula y'ensimbi. Ensimbi omuntu z'aba alina mu mpale. Ekigambo kya inflation kikwatagana n'omuwendo gw'oba nagwo n'obusobozi bwe gusobola okugula kubanga munnansi buli bwe boogera ku double digit single digit inflation yeebuuza nti naye boogera ku biki nti naye inflation kyetegeeza tolwaleero omugaati gugula esiringi 600 okay dola ogigula 3,700 ne dola yaliko ku 5 nga jjajja nga bano bakajja dola yaliko ku mmeka olwaleero egula 3,700 kitegeeza wabaawo okunaabuuka kwa dilute okunaabuuka kw'ensimbi eyaffe mu ngeri etali mativu so ne kibanga munnansi essente z'aba nazo purchasing power ku international market etawaanyizibwa nti oba n'emitwalo 37 mu nsawo yo gwe munnansi naye ng'eri olinamu dola 1,000. Ontegedde bulungi olina dola ki 1,000 kakati n'obanga ne bw'oba ogasse na Rwanda ne bw'oba ogasse na Kenya era nabagamba nti ekyembi abatunulira ebyenfuna nti bw'ogenda Kenya tosobola kukyusizaayo ssente za Uganda kuzizza mu za Kenya. Bw'ogenda Kenya tosobola kukyusizaayo ssente zaayo. Tosobola genda mu forex n'obagamba mukwate za Uganda mu mpeze Kenya. Olw'omutindo gw'ensimbi yo nti terina weyinza kukola transaction walala wonna ate ebyenfuna bye mutransactinga na bali tebiri conversant enough okulaba nti ensimbi yammwe eyimiridde okwesigamako mu kutambula ebyenfuna. Kyokka nga bajjajjaffe baafiirwa essente empitirivu baafiirwa okuva ku $1,000,000 bamuwa siringi 7 nga byonna kusala mpenda nakakasa bannayuganda nti baali basobola okustabilizinga ensimbi shilling oyo munnayuganda gy'awangaala nayo okusobola okutambuza eby'omu katale ak'ensi yonna akabesingako standard y'ensinga bwe balina okutambula. Kyova olaba nti olw'ensimbi yo munnansi
okuba nti tekyali stable bano abanyunyusa eggwanga lino batutte ba business people nabo bennyini nti ebyabwe babikyajinga mu $. Kubanga eya Uganda tekyamala oba wetaaga ebisawo bingi okutuukiriza kyayagala naye mwennyini atawaana okuzibala ate ozimuwe muza Uganda nga yayagala zitereka mu $, erina eri stable nga yagala kusereka mu pound eri stable. Kyova owulira nti abapangisa abakola business mu shiringi ya Uganda ate babateekako okusasula sente mu $. Mwana tune revenue bwekola naye ekolera mu $. Kakati lwaki ekikola kubanga eno ensimbi eyiyo eyajja no Yoweri Kaguta Museveni terina stability. Ontegedde bulungi nti purchasing power yo eri affected nti okugulwa kati omugaati guli mu kakaaga. Ontegedde bulungi sukali sente zalimu nazo tezegwerekeka. Kitegeeza nti abantu balivinga ne sente nyingi ezibatolebwako olw'omusolo ku sente zebabajjako naye ate gavumenti ebyayo tebikoze kimala vis-a-vis sente zejja mu bantu wakati mu kulemererwa okuba ne standardization mu sente engeri gye zisaturatingamu mu nsi. Naye ekyo kiva ku batono okuba nga begaggawaza ne babba sente y'omusolo ne balemesa services ng'enguudo, amalwaliro, amasomero okukolebwa ku lwa munnansi, sente ne bazezza zimala ne zibalemerera enkozesa. Zimala ne zibalemerera enkozesa nga nyingi nnyo n'amala n'azitereka mu kisenge kye. Kati omuntu gw'omu bw'otereka sente tugambe biliyoni 2 nga wazibba mu saturation walina kola luguudo, oluguudo ne lutakolebwa, sente n'ozibba ne zitadda mu bantu be mwazijjamu abeetaaga okuyambibwako ku nkola ya abeetaaga okuyambibwako mu nkola y'okuba nga bali mu construction ne batafuna mirimu egyo kubanga oluguudo tukoze eki terukoleddwa naye ate mubawanika miki emisolo. Kakati abantu abo bwe mumala obbawanika emisolo ate nga temubasasudde na kubasasula olw'emirimu gye baba bakoze mu areas ezimu temubasasula. Okay? Kubanga olina domestic debt ku bantu abakoze ne gavumenti ne batasasula sente zaabwe. Juzi bwe baali balirizingiza kwota balirizingano za biliyoni oba biliyoni tezawera na biliyoni 2. Naye nga domestic debt already eri mu sente mpitirivu. Kakati noba nga abantu bokola nabo gavumenti tobasasudde. Gwe gavumenti ya wano ate ebirungi byonna obiwadde ba foreign investors abajja ne sente $1 kakadde kamu. Kakati abawano gwe n'abasuka kakadde kamu tobawadde incentive yonna ufidde ko foreign investor at the expense of your own investor and your own shilling. Sente zikoleddwa wano zonna ne zikyusibwa ne repatriating ba magoba kubanga toyina na teeka li protecting sente zikoleddwa mu ggwanga engeri gye zifulumamu wano naddala ng'omugwira yakoze eki yakoze amagoba kuba mu endagaano yammwe kasita mufunamu ng'abantu. So buli bw'owulira ebintu ng'ebyo bwe bityo bw'otunuulira enguudo ze tulina mu Kampala wonna wafaanana. Infrastructure ya nguudo, amalwaliro kyekimu. Kakati bwe kibanga wano we tulina amaaso we tulaba ffenna we tulina amatu awasinga okufuna budget ennene egambibwa nti nnene wafaanana bwe wati ate olwewalala. So kyannaku nti mu ggwanga lyaffe kyekyo president era omwagala w'abangi Kyagulanyi Robert Sentamu
ife gwe twakazaako erya Ngobi kyagamba abantu nti buli omu mujja kiwulira kubanga gwe ne bw'oba oli okola mulimu ki nga bwe wanywanga lita y'amafuta ku 3,000 olwaleero eri ku 5,600 kitegeeza nga ne ku 3,000 eba waggulu nnyo kitegeeza nti bw'oba toyongezeddwa musaala definitely ogenda kubeera affected mu ngeri gy'otambuzaamu emirimu gyo ate ng'ebitundu 7 ku buli 100 tebagenda kwongeza musaala. Kakati bino bye twogerako nti tobeera comfortable wawo oli kulowooza nti ensonga ya Kyagulanyi, tobeera comfortable nga ensonga gye twogerako naawe butereevu ekwatako kubanga buli bumera ne sente n'abuuka nti amafuta geeyongedde ne services eza wano kuba gavumenti erina services zegaba nazo zeeyongera, sente za school fees zeeyongera, kugamba bigenda byeyongera wano na wali. Toyanza nnyo Nzege Alex Waiswa Mufumbiro olw'obubaka buno bwenjagala tusooke tufune then bwe tukomawo tutandikira awo.